Soka situlemu waggulu mpitewo. Omwana kwata Museveni gwe ofune emikisa ozaale, ozaala, zaalira longi, oba ozaala zaala, oba tozaala zaala. Muva mugula life, muzaalire abasajja. Kyova olaba bati abasajja bagenda basula mubaddana nabakazi mubasale buli mwagala kuzaala. Omwana we yasooka amuzaala emyaka? Omwana yasooka namuzaala nenkanangabo, kati nawe zaala asooka. Nazaala nange ndi mu ngulaano. Ndowooza era emyaka Naye mwe abawala abalungi muganya okuzaala abasajja, kyova olaba bagenda tandika Naye bamanyira. Kati obuzibu buli buwuno, olaba abasajja nga abasajja bwetula ku TV alangira alangira omukazi oyo, nindako nempeza emyaka nanga sinazaala. Noweza emyaka nanga tonazaala ku musajja omugagga oba omwagaza ati mubeere ne balooja bamwe bali byemuvuddemu mu bumonde. Obuzibu bubuno. Mwaganya namwe abasajja. Mwagala tuzaale, Mukoze. ate mwagalira tukule. Kati lwaki mbeera nzaalira omugagga? Oyagala tunga nasobola okujja naye olaba ali mu ttaka. Bulijjo okola omukyala mukozi, okola, ozadde omwana, omusajja Nawe nakumanyi taata w'omwana, naye oyita omwana simutembeeya, naye oba otumanyi looja muzaale emolo lukwe. Embeera ojja kunzisa. Ye manager, ate kati lwaki atwala enkatta? Kati bye mwagala kazi akaddana kayiise n'akafuka ajja kuyiika. Anti nze abasajja benjagala tesibeewo. Oyagala balooja bo, balooja bo bakisaako awo okugwa enkagira okunoonya abagagga. Kati kankule full figure. Nolaba omwana wawooma, olaba wakunyumidde. Omwana ye mulungi nnyo. Olabe wawooma. Nange njazaala. Akunyumidde n'okunyumira. Nabaana nina, naye kantwale obudde wange kasooke nkole kikulu. Spice, kati oli mugagga. Sagala nzaale omwana, omwana omusajja agenda okunnangira. Spice, okuzaala si bugagga, ate okuzaala si kumala kukola. Kasooke neetegekere omwana wange, mutegekere bulungi. Omutegekere. Nga si wa musajja wange. Kyategeka sinabatuusa, ntegeka mpola mpola, tebinnaba. Omanyi byendi mu kuteekateeka. Kati obiggwawo. Olina wawandiika. Aledda kagenda zaala. Bwe bisaanawo kati. Wandiika enamba. Tebijja kusaanawo. 075 Kuteekateeka mpola. 075 7 Omwana si sente, omwana kirabo okuva eri Katonda, ate buli mwana 09 Naye kati full figure ng'olaba okeeza ozaala abaana bo Five, oyiga mpola four. mpola ng'omukyala. Nange Ne bano nga batuli bansobedde, bubi. nange bansobedde. 04. Kuzaala kwe kuliwo kati. Muleke tunyumye nyumyemu, bambuulire engeri gy'ezaala. Nze ndi mukazi mukulu, ono Spice mwana wange. Naye nga ngenda Kati mukubirize, mukubirize. Osibirire entaana. Naye bye mbadde nkolako. Ate buli mwaka obeera obikolako nomala kutuka. Ah, kati- Naye okuzaala nno mwana omala bagabisindika, ojja kusindika omwana nawe wesindikiremu ng'okutusa kusosensebuse. Zaala ng'okyalina endasi. Ngenda zaala. Okuzaala tokuyita kwangu. Okuzaala tekuliiko myaka. Kyova olaba, ah, tekuli myaka, naye Bw'owulira ng'oti owulira oli ready okuzaala, ndowooza kyekisinga obukulu. Spice, olaba ebintu byemukola kuba temwagala kali. Sagala nzaale Toyagala nzije oyonse basale bbeere, kawash. oyonse likunkumuke, Ah. likulukute. Ate bwakukumuka nawe kwefiga Ate ekyali. kati mwe mulina endowooza eyo Sigirina. eyasiridde mu butazaala. Sigirina. Kati nogamba bwe nazaala ate bajja yonka ebbeere lyange, ate omusajja anayonka. Nedda, kati obuzibu nina obulamu bwe nava ku ssomero, ndowooza giri emyaka ndowooza nga 3 nga nvudde ku ssomero, era akasooke mmala okusoma nzire mu industry ntereze byenterezeza, nzaale. Naye olaba omwana wakunyumidde, olaba bwawooma. Oyo omwana kiba kirabo okuva eri Katonda. Zaala, va mumalala. Ngenda zaala, era ojja kuba Abasajja kyobalaba balangira ddala nali eri agamba omusajja, omusajja talina nkwaso, talina nkwaso. Kakati abalina enkwaso ne bajja, kati naawe ojja kuddawo ozaala oja roja talina nkwaso. Actually, Roja tumugje ne mu bino. Lwaki tumujja? Kubanga si bbaawe. Roja mukwano gwo. Musajja wange era gyali, just saagala mubalagako. Namuteeka kuki okujja okulaba nti okulaga nti music wa Uganda naye alina enkizo mu ggwanga. Era abawala nga ba Winnie Nwagi, bavinka, singa minisita yatutte obudde bwe n'akubira abantu abo, naye ekintu akirekerera olw'ensonga nti akinamu okutya, atya nti twatandika yatuyita netukola ne group gye bayita abayimbi ab'ensonga, n'atugamba tukube ekintu kya Mama Awards ne Minister of Gender. Jjukira nti ffe ne balagadi Okikuba mutya? Before lindako, jjukira nti ffe ne balagadi twayina enteekateeka gye twali tusabye muzeeyi amiitinge abayimbi bonna nga tusaba retreat. Retreat gye twali tusabye, naye twagenda ewa Genocide, kye namusaba ne mugamba, "Geno wana ekapeeka tujaawo ne bwe tuba tuzze abayimbi ne kujjako abayimbi 800, 1000, 500, 300, naye nga ne waba akulengerera mu distance, naye ng'awulira kyoyogera oba n'awanika omukono, naye n'ayogera ekintu ekyenkizo, nomanya endowooza yaabwe." Naye tuzze tusoomoozebwa mu bintu bingi. Amama Awards we zamala okutuuka, bwe twamala okwogera ekintu ekyo netukikuba netukitambuza, tukoze ne group, minisita yenyini agikoze. Bwe twatuuka ku last balaunchinga Mama Awards, tetwategeera nti oba zimaze n'okutuuka ne sente bazigyeyo. Kubanga nze singa namanya nti ogwo omudidi gw'ensimbi gwe gugenda okugendamu, sandikira Mama Awards kujja mu Uganda. Lwa nsonga ki? Njagala kusooka kumanya, mbuuze Minisita Kiwanda, omuyimbi w'eggwanga afuna mu ministry yo? That is one. Two, omuyimbi owa wansi aganyuddwa atya mu ssente zino ze mwawaayo? Nali mmanyi nti mama ze zigenda okwongera ku ggwanga, atugenda okuwunzika nga mama ze zinyunyuse ensi yaffe. Kati eddakiika yemu bazisazizaamu ku mudidi gw'ensimbi ogwo gwonna gwe bawaayo. Omuyimbi Munnayuganda yafuniramu wa? Omuyimbi wa wansi yafuniramu wa? Ye ensi yaffe yaganyulwamu ki? Ne minisita yennyini yaganyulwamu ki? Ekyokunjagala kusobola kumanya nga meeting tenagenda mu maaso, kuba njagala kugenda gisazaamu, gitabula saawa zino. Omuddi gw'ensimbi gugenda kudda? Yes, nina right etabula meeting eyo. Nze ni muwabuzi wa president, oli minisita. Sikiwa nti osobola Mundowooza lwaki wenyingidde ne basaasaana? Nina amaanyi. Lwaki wenyingidde? Era ye kenyini minisita yasobodde okuyimira okuintroducinga full figure, because amanyi level yange kwendi. Olw'ensonga bwe munaatiitirira okwogera ebintu ebiruma ensi yammwe, mugenda kusigala nga munyigirizwa, nga munyigirirwa nsi yammwe. Lwa nsonga ki? Njagala kusooka kumanya ebibuuzo bibiri byenjagala okubuuza minisita: sente ze bawaayo zigenda kudda oba tezigenda kudda? That is one. Sente ze bawaayo omuyimbi w'eggwanga Uganda aziganyulwamu ki? That is two. Zigenda kudda oba tezigenda kudda? Kubanga n'okuziwaayo tetwamanya, twalumwa olw'ensonga okusomoza eggwanga kwe twali tuyitamu n'abayimbi kwe bayitamu. Tebakola, babagobe mu mayumba, balina ebizibu byabwe. Mukutta omuddi gw'ensimbi, mugusitudde. Tuli mu COVID-19, basazamu ebivulu. Gweoyisizaawo okuba ekiproject yo, kuba oginako enjawulo ya biliyoni ya buwumbi, oyisizaawo Mama Awards, bakuwadde omuddi gw'ensimbi, oguwadde abasajja bategesi batutategeera. Naffe kenyini bannansi otugyemu n'abaana bali mu industry orders tewawaita kubagamba wabajjako abategesi. Ndabako Bush, Bush simanyi luyimba lwayimba. Nina ebintu ebinsomooza nti abantu abogerera abayimbi si bayimbi, abantu abategerera abayimbi si bayimbi, n'abantu abali wa president abogerera abayimbi si bayimbi, n'abali ewa genosala abategerera abayimbi si bayimbi. Tebamanyi nakusomozebwa kutuyitamu, tebamanyi kunyigiriza gye tunyigirizwa nga oyimiridde orecordinga oluyimba. Tebamanyi orecordinga otya oluyimba. Ekisooka ddala, batutaba bati nga batuyise ne batuwa amazzi n'essumbuusa, ne tutulawo amazzi ne gatujjira mu lubuto, nga n'akasita tekaliwo n'ekyemisana tekiriiwo, ne batuggyako ideas zaffe. Bwebamala tutuggyako ideas zaffe ennungi, ye naddayo eri ku board natwa ne bagagga banno, bane bani ne bani bane bani, oba n'omukulembeze w'eggwanga bw'atandika omubuuza nti ba shareholders mwabayise ku board? Era kati kuba batukuba ebifaananyi biyitirivu nnyo nga tutudde tutangaala, byagenda ogamba yena bakuba bano nga tuwa nabo ku board, bali ready okusigninga, basigninga contract eyitewo. Wano ani yakuyisa okujjawo? Fiina yeyampise, era wentusaba nensangawo Kiwanda, nenebuuza ti Kiwanda zaatya wano? Tourism eriwa nebisolo babirese wano? Kuba tulina obusungu maani olw'ensonga esaawa yaleero tuli wano tukuba ekintu kino, batutuuziza nga orders. Olw'ensonga bw'osoma mu gundi yabwe gye bataddewo ekulaga nti nno abayimbi simanyi biki biki batutuuzizaawo, bazze okulaba tugenda tutya ku gundi. Bagamba mugenda kukola talent search. Byebiki? Mu ggwanga lyonna. Ekyo nakyo twakyogerako. Ebyo byonna byonna byebabiddemu sente wa pulezidenti, gwe ne bakuleka nga omuyimbi oli munaku, nga ate babbira mu bayimbi. Ate ekirala nti kakati bamala okikubawe bato mwe muliwo, naddala abayimbi be bayitanga abato, kuba nange ndi muyimbi muto, ndi wakayimba kamu, bubiri, busatu. Nalemera mu bato. Oli muyimbi atandika, toli muyimbi muto. Eh, nakuba hit emu, naye nagikuba munnange, naye naawe kasa naawe ogimanyi. Tolumanyi oluyimba lwange? Baluyita batya? Eh, toddangamu okumbuuza nti wayimba ki, nkakuba oluyi ku matama. Lulinga lwa ggwanga. Eh, which is okay, naye nga nalukuba. Gwe oyina ki? Tweyongereyo Kakati bamala tutuuza awo bati ne batuguza ne babanga bo batuguza ekirowoozo kyabwe mu butamanya bwaffe, ne batujjako idea. Waliwo Spice. Cindy. Cindy waali kakati, Ronald Mayinja, fine, abo bonna bwe bali, naye njogera ku bayimbi nga wonogamba nti abayimbi ab'enkizo mu industry sijja kirumamu. Tulina abayimbi wano bali basatu oba bana, nze mbabalanga bana oba bataano bensobola okusibirako oluwuzi. Abayimbi bogamba nti omuyimbi ono wakola ekivvulu eggwanga liganyulwa bweti ne bweti, omuntu atunda emmere, atunda awa T-shirt, owa enkofiira, owa key orders, buli n'ekiguzi afunamu. Nazze okulaba afunyemu. Ye muyimbi Chameleone, ye muyimbi Bobi Wine, ye Bebe Cool, ye Kenzo, yono omwana David Lutalo. Owulira nti ne Sheebah. Tugeye. Nti obakola ekivvulu kiba kyankizo, naye osaawa yaleero bonna tebaliwo. David Lutalo mumulabyewo? Lwaki tebamukubira? Kakati essaawa ya leero bano abayimbi bolabanga abato oba abatono abo abaliwo ku bagulafiti ne bandi bagotfalina omu atamanyi kiriwo nga ye aze n'atwala nga tategedde kiriwo. Yes, abamu balina nebakuba bingi, oyinza omulabirawo nga yakubiddwa dda basindi nga bakubiddwa dda bagulavi bani bafiiki fiiki waali kakati nga yakubiddwa dda ye tabitegeera. Kati kali folowooza amanyi ekigenda mu maaso, bamuwadde sumbusa n'amazzi ye alidda ne babeerawo ne batulumya enjoka, bakuyise bwokulya bwakekwa nga bakuggyemu omuddi gw'ensimbi olumba naye nga dda eri ng'aga nti abayimbi twatudde nabo ekintu wakiyitamu. Kati nga mama mulawe ezayitamu toyirabayo omuyimbi yenna gwe batadde ku board oba gwe baleese, era bano tojja balabako bamala bakozesaawo bo mama twakoseza baffe eri baffe tugenze bwekimala okuba nga ekiyitamu azimba kintu kye kifuula ekyenkizo bwekinayitamu ng'afunayo abayimbi nga babiri oba omu. Tourism nze seba nkuba bayimbi be yali ewadde mirimu okuleka Kenzo yamuwayo era ndowooza yamujjukira nabujjukizi kugamba nti gavumenti weeyayo ne bamuteekawo mwaka gumu ne bamugjawo. Tourism tugifunamu ki? Minisitule ya Kiwanda egasiza etya omuyimbi era tugifunyeemu ki? Tuveeyo eyo katono. Lwaki tuvaayo? Gwasinga okuba nga ayogera ku nsonga z'eggwanga. Kati wano bali mu kutubamu ideas zaffe, bo bagenda eri baziguze abakulu mu Idea ki gavumenti. gy'owaddeyo? Sinnawaayo era ngenda kuwaayo ate ngenda kuwakanya kubanga sinnawaayo, njagala kusooka kumanya ssente ze bawaayo billion and billions money zigenda kudda oba tezigenda kudda. That is one, okuddamu okwogerako ebyo ebintu. Ekyokubiri, essaawa yaleero bakyebalama kubanga tuli wano ayagala kukola talent search, tannayogera ku kya mama mudidi gwa nsimbi gwe baatwala kubanga ye yajjako enjawulo ye. Ekyo ebyo bye byetedde Museveni obuzibu. Tibaminisita be bakola bye baagala, bo bakola bye bafunako bye bakubako njawulo, baganya ofokasinga ku bigasa bannansi neggwanga eggwanga musinkana nembyogerako. Naye kati obuzibu nti ono asobola okugendayo nkugamba ajja kugendayo amulage nti abaana natudde nabo ku board, ogenda kweganirawo nga bakuba ekifaananyi kuliko Spice, kuliko Gravity, kuliko Full Figure. Yawula okujja nga sibyagala nazze kukola ki? Batuyise ku kwogera kuki? Bye batuyise okwogerako si byebiriwo. Era ani yatuyise? Fiina yatuyise, si Kiwanda yeyampise. Kyenkugambye nti Kiwanda singa tutte obuvunanyizibwa nga minisita alina kyayagala aga talent search n'akubira ku bayimbi abanene nga Kenzo, Bobi Wine, Bebe Cool, Chameleone, Shiba, bandibadde balaga ddi bakuba bakoze kyamaanyi nnyo mu nkizo ya music bachansi nalubega bandibadde basobola okubeerawo. Kati okuwasa kwalasa nokunabo genda omuwase Diana gwe omuwasa ofa. Mbuulira. Akukayira nawe gwe tomwagala. Oli muganda wange wa Lugavu. Mufunire munnamawulire munnamuwase naye afune munnamawulire munnamuwase. Ni Lwasa yawase banne bwe basuubuzi batunda mivumba babiki naye yawasiza aba enjo. Obadde oyagala afiire kwomu nga amuyita Namulovu. Kiki Diana kye yali akoze ekisikiriza Lwasa okumuwasa? Abakazi abalungi kiriko tebafumbirwa n'okuzaala tebaagala kuzaala kuba tebaagala kuyiwa mabeere, tebaagala kwesala puleesa, tebaagala kugjayo nywanto kuyonsa baana, tebaagala kulera baana mbu bajja balabisa obuwato, simanyi obuwato bwabwe bugejja, simanyi biki buva mu shape. Tebagasiza kiri kuliko nti abawala abalungi be basinga ebisiraani tebafumbirwa, tebabawasa, tebalina makulu. Bamukola njala nakwemola, bagala byabugagga, bagala kubba bubbi bagagga, bagala kubba bantu ate tebaagala kukola, bagala okubba abasajja bagagga. Kino ekyo kibeere kyakuyiga eri buli muwala kyebakoze nabatanzi nti naawe yefuula owakabi ayagala ebyobugagga byotakoleredde, bagenda kukola ekyo kyebakoze bakwanike bakulangire n'akamotoka kosobola okwegulira. Omuwala nga Nabatanzi akola ku TV y'eggwanga tasobola kwegulira abawala abalungi kiri kuliko tebafumbirwangako. Baba mwagala kutambula butambuzi naye mbwe amufumbire bungi bakaluba ebigere, bameketa amannyo, bafuka ku buliri. Abantu abawala basinga nabo abalungi bafuka ku buliri. Kakati abantu babakwana kutambulako nabo nti ngenda outing jangu ongatte ompe nkwerekereko, namutwala wali misana namuzaayo. Naye ekiro bamenka bawanvuwa emikono, baagala nnyo ssente, babbi baagala ssente zebatakoleredde. Tasobola kuzaala omusajja ekiki. Lwasa yamugamba nga nzaalira mbu tolina nkwasa, tolina nkwasa. Bw'oba olaba Lwasa talina nkwasa ku baana b'alina, yawuza nga tolina nkwasa. Bo baagala byabugagga, tebaagala basajja. Era buli muwala ndaba yagala oyo omuntu gw'oyagala ku mutima, mwagale nga bwali biri bingambye Spice ayagala era ojjawo ekisaati we gwavudde naye we batobye ayagala oyo, kuba ojja kugwira ku musajja omugagga tomanyi byabugagga gye yabijja, tomanyi kye yasinga oba kanywa musayi, bajja banywamu emisayi babanyemu amaaso. Mutunulenga amawompogo muti olw'ensonga mwagadde nnyo ebyobugagga by'abasajja nga ate temubikolerera. Mwagadde nnyo ebyobugagga mmwe bye mutakoleredde. Oyagala ssente, toyagala musajja. Musajja mugambe emyaka 5 omusajja oli naye akukalakata. Oganye omwanjula ewammwe, oganye okufuna olubuto, gw'osuubira ki? Ate abantu abamu bakikozesa nga tebalina n'amaalo. Omusajja ng'oyo ng'omanyi ky'omubba, muzaalayo akaana kamu wakiri okamutege naye nga tomwagala kabeere awo. Abakazi abasinga babikola, si buli afumbirwa nti abeera, abamu babeera n'obwetaavu ng'omusajja asobola omujja mu mbeera eyo n'abeerayo mu myaka 2 3 n'azaalawo n'omwana nga tayagala. Naawe yenkolayo. Nze ndi ku kigendererwa, nze nina omwami. Amagezi gempa Nabatanzi, muwala akyali muto era ajja ate mulungi. Amazima gali nti Diana muwala mulungi nnyo. Kyemusaba kiri kimu, takola ensobi ne bamuggyako interview n'ayanukula Lwasa. Tamuddamu kubanga Lwasa si mulalu ku byayogedde. Musajja mukulu ate yabadde n'okunyolwa. N'embaga eyo Lwasa ateeka kuba yagikoze ng'alina ekigendererwa. Kubanga n'omuwala yakamufuna mbu myezi 3 naye amwanjudde, ayinza n'oba yanjudde muzimu. Kubanga n'omuwala namulabye, omuwala bamwanjudde si musanyufu, tasekaako, teyeemoolako, naye ng'alinga gwe bakase. Kati Lwasa ayinza oba yakoze omukolo ogwo kulumya Nabatanzi. Kati Nabatanzi tagwa ku kyokya. Naye n'afumbirwa kulumya Lwasa. Ani agwagala? Nze seegombanga ku mukolo. Nze ezo ssente ze bateeka mu mbaga ne bazinneeweera, oyo kapito omumanyi. Ani agwagala? Njagaza gwaki? Ngutwale wabagulya. Nerage mama enjala bankola enjala ntekeko obukooko. Ennaku 3 bamanje. Banoonye. Saagala nga ku mukolo. Kisinziira omusungu omuntu bw'aba alimu n'omukazi kikyakoze. Kati waliwo ebitayogerwa. Ye bwe yatuukira omugamba nti talina nkwaso. Gwe omanyi bimeka byamukoze, biki byamugambye. Kitegeeza Lwasa abadde n'obusungu bwe n'obuzibu bwe. Kisinziira mw'oyogedde ekintu ekyo ne w'okoledde ekintu. Mmwe munenya sayidi emu temunnawulira sayidi ndala. Era kye nsaba Nabatanzi tayanukula Lwasa. Kubanga Lwasa alina by'asirikidde, ajja kuggyayo bingi. Akyabijjayo, ajja mmulabisa. Ekirala waba tamulangira emmotoka tagirina, bizinesi tagirina, ennyumba tagimuwa, tamulabira. Kakati yamusanga afaana bw'atyo. Kakati yamusanga nnyabanyirira, tojja kisusa. Wiiki is okay. Waba yamusanga nnya n'amwongerako, si bwe kiri? Kakati nsobi ki gye yakoze Lwasa? Si bye yayogedde? Ki kye yakoze ekibi? Kati gwe oli wano omusajja omukazi omuteekangamu, abalala bateekamu ebindaazi n'omukuba empi, kibeere ng'eyitawo. Picupa ya bbiya omukazi omutambuza ku mugere nga pikipiki, olufuluma n'agusesema n'ogusesema n'omutwala. Naye oli omusajja amutaddemu emmotoka. Pajero, Pajero? Bitama namba. Ogimanyi? Gwomanyi yazijja oba yewaana newoloba yatunda kibanja agulire omukazi emmotoka. Gwomanyi obwagazi ng'omuntu gwaliko wa competition. Dana wa competition. Omwavu takwana Dana, abakazi bali expensive. Kati Dana osobola omwagala omu. Abawala abalungi balina ebizibu bingi, tebabeera ku basajja omu. Naawe amukwanye manya nti nkwana omuwala ono naye si mukwano omu. Era weesibe 10 ng'ojja okumuwala ng'oyo Diana. Ekisooka muwala kati kiringa Zatoto. Zatoto osobola omukwana omu n'olowooza nti nno olina omu. Kati eyo tutuuseeyo tutya? Zaala muwala mulungi. Ky'oba tasobola kufumbirwa. Zaala alina abasajja nga 8. Omwana nga akabembe nneme kuyonsa maama mbu kubanga nze nekoze bino ebyabalungi. Enjala mama mbu kubanga mama nina okusireyinga sijjayo bbeere bino ebyabalungi. Omwana ng'oli wakaabya n'embeera mu maaso ga pulezidenti nga ndisokolayo wettu. Lwaki tuli wano? Si kukyankalana, ntuuse lwakuba nti nina amaanyi mangi. Mumunkyako maanyi. Ndi w'amaanyi mu ggwanga era bwe ntuuse ensi yonna, meeting yonna neesasaana. Mulaba ne minisita bwe ntuuse era n'ayimuka nakola introduction nti omukulembeze wa ggwanga atuuse. Kati mwe weyongere nkuwa ebifaananyi. Kati mwe buzibu bwe mulina. Kati ggwe ogamba mbu ntuuse ne nkyankala nnyo omukolo. Naye ntuuse mmwe ne musaasaana. Nkima ki? Gwe wayimba mu kyakale. Kano akasajja bannaye, simanyi kano akasajja bakeerabira mu bikunta, gwe wayimba mu kyakale. Tebakugema olina buzibu ku bwongo. Kaiza alina problem. Gwe wayimba mu kyakale, that is my oluyimba lwange. Lumu, bwe nali ndiyimba mmala kuŋŋamba nti yimba mu kyakale, nsobole okuzzaako olulala. Namala kwerowooza nga nze sirya ku music, nina ssente zange. Music mutwala nga part of my life, si business ku side yange. Ekyokubiri nti abanyinyi bakiwanda batamya music. Essaawa zino batuyise wano tujjako ideas zaffe bagende baziguze abantu abalala. Idea ki gy'olina eri music industry? Anti kakati essaawa zino kati omulaba awo, ekyo balina okukikola before nga tebanalakwata Mama Awards wano, naye bamala zireeta ne zibasala ne tuzikuba ne ziddayo. Njagala kumanya batuyise omuyimbi w'eggwanga agenda funirawa, era omuyimbi w'ensi, omuyimbi Abaana sinnabitegeera, mwana akaaba ate nze antiisa ng'akaaba. Akutiisa? Abaana mba ndaba ng'alumu. Waddeyo epampa. Amina, amawe balekwa mwana sente. Amiina. Temuteeka mwana wange mu kamera, mumujje mu kamera zammwe munsiriwalirako.